ijenjamu njagala nsaba mbabuulireko ku Maureen katono oba kiri okay Maureen ono teyalowoozaako olunaku n'olumu nti aliyimbirako oba kale nsobola okuba nti nsobola okuyimba ennyimba ez'eddiini naye nga tekiri mu mutima. Teyalowoozaako nti olunaku lumu alibaako ng'ali Katonda nga si bintu byange ng'era sikifanako ng'era nina ekintu kyembeera ngamba naye abalokole balwa mu kyaki sisobola kusaba n'entuusa ezo essaawa enjala eba ennuma banja agendaka kubanga kyaki yaffe osaba katono n'ogenda naye waliwo Katonda akukwatira mu budde ye bwe yeetaaga. Ekintu kye saalowoozaako kye saawaako budde kye saafaako kye nali saagala nga Yesu nsobola okusaba oba wensanga abasaba tusobola okwetaba mu kusaba. Okusaba okwo buli omu awulire nti osobola okusaba Katonda. Naye njagala mbabuulire nali sitesingangako bulungi bwa Katonda. Katonda mulungi. Ekigambo bulungi bwe nkyogera ndaba kinafu onoonya ekintu ky'ossaawo ekiggumiza obulungi obwo ne kibula. Mukama Katonda mulungi ayina ensonga ayina we yanzija waliwo time Katonda we nali ndowooza nina oba okufiira oba nina okubonaabona oba okuzunga nti oba okubeera nga sitegeerekeka Katonda awo wennyini we yakwatirawo essaawa eyo. Banne nategeera Katonda manyi obulungi bwa Katonda. Nategeera Katonda mu ngeri nti siri mukazi mwogezi era nze omuntu asobola okunvuma n'atambula n'agenda naye sigala nnumwa sobola omuttira muli munda sobola omutomera naye muli munda. Naye Katonda yannyamba nti onkola buli kimu n'otambula n'ogenda ne bye nnali mpulira ne sibiwulira kubanga nina omuntu anjagala buli budde buli ddakiika. Okitegeera Katonda bw'akwagala olina ebimu by'olina n'okwesonyiwa owulira ng'ayagala ggwe. Nze bentambula nabo mbagamba nti naye mumanyi nti Yesu asinga kwagala nze era ne bakayana ne bagamba ffenna waffe ne mbagamba nti nammwe mumwagale mu ngeri gye mwagala mumwagalemu naye abagale naye nze mbagamba asinga kwagala nze. Mukama mulungi nnyo. Mukama mulungi ekiseera kyonna.